Musayi Muto Mubarak Kadiri alangiriddwa okukwatira ekibiina kya NRM Bendera mukujjuza ekifo kya Ssentebe wa district ya Hoima ekyali mu kitaawe omugenzi Kirungi Kadiri ngono yafira mu kabenje gye buvuddeko. Ssentebe w'akakiiko k'ebyokulonda mu NRM Dr. Tango Doyi alangiridde Musayi Muto Othman Mubarak Kadiri Jr. okukwata ekibiina kya NRM Bendera mukuddamu okujjuza ekifo kya Ssentebe wa district ya Hoima. Kujitolea kuhakikisha Uthman Mubarak who has won the highest number of votes, 11,318, representing 53.4% as the newly elected NRM flag bearer for Hoima District Lc5 chairperson. Ekifo kino kyalimu omugenzi Kirungi Kadiri era nga yazaala Mubarak ayiseemu okukwata bendera y'ekibiina kyokka nga yafiira mu kabenje gye buvuddeko. Mubarak abadde avuganya n'abalala bataano okubadde Savana Muhumuza Vincent, John Kwemara, Jackson Mulindabula ne Moses Mutagwa. Uthmani oluvannyuma lw'okulangirirwa asabye banne bwe babadde mu lwokaano okumwegattako bakolere wamu okusobola okuwangulula akalulu ka bonna ng'ennaku z'omwezi 14 omwezi ogujja. Ba members dikitebe kya ito kya NRM kubasaba engeri tufunire flaga beyara itwe na tufoke muntu omu. Dr. Tanga asibye abadde bavuganya okusonywagana buli omu anyiza munne. Because you are a competition, they were not participants, they were competitors, but within the yellow house. So whoever emerges victorious, ye Maxwell Kaboyo akulanga Ssentebe w'ekibiina kya NRM mu District Hoima alabudde abanneetantala okuvuganya kuba nnamunigina. Wabula abantu tebajjumbidde kalulu kano nga ku bantu 8,000 abeewandiisa abasobodde okulonda bali 2,118 kati Ssentebe w'ekibiina kya NRM Yoweri Kaguta Museveni asuubira okugenda e Hoima nga 12 omwezi ogujja okusagulira omuntu waabwe akalulu. Kandi obukiikiro pulezidenti mumuliire kwija mu Hoima nuko ofisiale. Abavubuka b'ekibiina kya NRM okuva mu bukiikakkono bw'eggwanga abeegattira mu kibiina kya Better Uganda for All balaze obutayumativu eri abakozi ba gavumenti abasusse okubulankanya ensimbi y'omu w'omusolo. Amatuwa Jobu nga yakulira ekibiina kino mu Northern Uganda bino abibuulidde bannamuwulire mu lukuŋŋaana olutuuziddwako katikati hotel mu Kampala ng'ategeeza nti abakungu ba gavumenti abasusse okubulankanya ssente tebasaana kulekebwa kuyinaayina. Avumiridde ekyabaminisita abatwala amabaati agaali ag'ekalamojja kyokka mu kifo ky'okugawa abalina okugafuna ate beekomyemeekomye. On the Karamoja matter, I wrote to the president a letter and asking the president to drop all the ministers involved in the iron sheet theft of Karamoja so that all these ministers, they go and finish their cases, even those that do not have a case but came out to admit that they took the iron sheet. Whether they said they got it rightly or they got it unconsciously, you cannot get a government seat, you cannot get a property unconsciously. Ambrose Nwagaba Katoto ne Steven Ulega be bakusakidde gure yino.